Olwaleero abatuuze okuva mu byalo ebyenjawulo e Kayunga okuli Jira, Misanga NSC ko n'ebyalo ebirala bakedde mu lukiiko okwesalira amagezi ku butale bagenda okuvvunukamu ekizibu eky'okugobaganyizibwa ku ttaka ekibawuzizzaako obwekyusiza ensangi zino. Bagamba nti newankubadde ettaka lino lya kibira ku bamaze obulamu bwabwe bwonna ng'essaawa eno aw'okuddukira tebalinaawo. Mu ttaka lino mu 82 kitange yandeetamu. Kakati wamala okundeetamu yali akulemberwa omusajja bamuyitanga Kateregga, twaffe twamuyitanga Forest Ranger, yabeeranga Kasuku. Mu 82 kati bwe nakula kitange ye gyali tafanga n'akaddiwa n'addayo nze n'ensigalamu. Wano mazeewo emyaka 5 kitange yaziikibwa wano, nzaaliddwa wano, nkulidde wano. Kibira ekyo kibaddemu ebbanga ddene era nga twaweebwa abantu okukoleramu emirimu gyabwe. Batutegeeza ng'ekitongole ky'ebibira mu ntandikwa kyabasuubiza buli omu okumuwako ekazi 25 ku ttaka kwe bali nga kati essaawa eno okubagobaganya n'okubatiisatiisa be baana baliwo. Basula bakukunadde nga ekitongole kya NFA kyajja ne kikakasa bannakayunga oba bannabbaale nti pulezidenti akkiriza ekibira mu kikozese. Twali tuli awo nga batugamba bakuba olukiiko nga batugamba tuzze okubaweera ddala tugenda bbawaako yiika 25 buli omu waatudde alina ennyumba ye, ezisigaddewo tuzigabira abalala. Kuffe kale twali tugaanyi naye ne tukkiriza. Ekirala ekibaluma kwe kuba nti ettaka kwe babagoba ate waliwo abeesenzaako, ekitegeeza nti yenna abagoba ayagala kubalumya bulumya. Basanzewo ennyumba zaffe, lwaki baba bagabawo ati batugabira awo ffe nga bwe baatugamba nina famire. Wabula baasalawo kuleeta bantu mu Kayunga abatali baamu. Osanga omuntu ng'ali ku yiika 3, yiika 4, yiika 5. Kati bali balina ssente, ffe tetulina ssente. Olw'okutiisatiisibwa bangi amaka gaabwe batandika dde okugetegula mu budde obw'ekiro nga n'abamu basula ku miti okwetegula ebiyinza okuddirira. Nzijjawo wano kawunguko bwe nsulawo olwaleero enkya ne banzinda baagala kunkuba. Kati nsijja kusobola kulwanagana ndi musajja mulema, nsulawo olumu enkya ne nziruka. Emirembe gyagwawo tuli tutyo n'abaana tebakyasoma basome nga tutudde wa tetulina we tuli banayo. Era balumiriza ne NFA okubasimbako emiti okutuuka ku lusebenju mu ngeri y'okulaga obumalirivu okubagobaganya ku ttaka. Basimba emiti paka mu lujja. Forest yalimu abantu nga 8 bonna bantu bonna basenguka. Nalina ne faamu ne paadooka naye ssengenje wange bamutemaatema. Nafiirwa ente baayiwa eddagala ku muddo n'enfiirwa ente. Kyokka bano baleka abakukunavu mu gavumenti be banokoddeyo okwemabega okugobaganyizibwa kwabwe. Wano bakugamba wa komishona wa NFA bayine. Ng'ewange eriyo Kayanja. Naye asobola okutuukira Kayanja ne mugamba muzeeyi ekifo kyange baakikuwa naye baakikuwa nga kiriko nnyini kyo. Bategeeza nga bagezezzaako okwekubira enduulu mu ofiisi ez'enjawulo wabula nga tebafuna kuyambibwa kwonna. Olabira ddala nga bantu b'amagye bennyini basirikale bennyini tolina ne wogenda kuwaaba omusajja najja n'akutwalira embuzi n'agirya n'agamba tolina kyogenda kunkola. Sebo pulezidenti wasindika afande Kasule ne afande Sekajja tetumanyi oba lipooti ki gye baakuddiza naye babanga baakubuulira bituufu. Tulaba ebbanga ligenderedde. Tukitegedde nti waliwo n'ensimbi ez'abasabibwa b'ekitongole ki NFA okusobola okusigala nga bakyakozesa ettaka lino kyokka nga tezibayambye akaseera kano. Olujja ne batuggyako ssente ati bagenda kutulekawo ne tuzitoola ne tubaweereza nti batulekere forest ne batugamba bagenda tusalira naye tebatusalira. Akavuyo kano ne ssentebe w'ekyalo Misanga Godfrey Kayunga tekamutalizza. Nzino omwaka ogwo gwennyini nakwatibwako n'entwalibwa mu kkomera nga ntwala ye mwami Kitaka ate nga yansangawo. Fred Mpanga ssentebe w'eggombolola y'Ebbaale agamba nti ng'abakulembeze embeera bakutteko mu kaseera kano nga kati kumpi buli mutuuze abakiikidde ensingo. Nze ssentebe w'eggombolola lino ntendewereddwa olw'embeera embi eriwo. Ate kibeerenga amagombolola amalaba disitulikiti bw'ezzookola. Enkaayana ku ttaka mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo n'omukulembeze eggwanga kati tezikyamuva mu kamwa. Ekitegeeza nti kyekimu ku bizibu ebikutte wansi ne waggulu ebyetaaga okunogera eddagala ery'olubeerera.